Polisi egamba nti bano bakwatiddwa enkyaleero mu Kampala nga beeyita ba NRM Vision Youth. Ekibakwasizza ze t-shirts ssaako ebiwandiiko ebirala bibasangiddwa nabyo nga biraga nga bakulembeddemu ekya Major General Moses Kainerugaba okwesimbawo mu 2021. Bwa abavubuka bagamba nti ono gwe baagala okubafuga mu kiseera ekyo. Idea yaffe twagala tugimuguze nga tulaba nti ffe asobola okuvaayo okusobola okututambuza okutwala mu maaso ye mukulembeze ali potential okutukolera ebyo bye twali badde nga bye twetaaga since nti ali muvubuka. Bano bakkiriza nti wadde nga ekiseera eky'okukola kampeyini tekinnatuuka naye balina okusima omusingi. This is to start the journey to promote him to see that we take him where we think he has to be. Kyokka bagamba nti bye bakola Major General Moses Kainerugaba tabimanyiiko. Tetunaamutuukirira nga ye kutubuulira kugamba nti aba aguze idea yaffe naye ffe kye tumusaba akkirize kubanga obukulembeze sigwe osalawo nti ngenda kola bwekiti wabula ffe tukuwa obuvunaanyizibwa n'obwetikka. Omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kaweesa agamba nti bano bakuyambako poliisi mu kunoonyereza kwe baliko ku nsonga eno. Poliisi ebakutte era ebavunaana emisango egy'okweyita kye batali, ey'okuteekawo ensasagge n'omusango gw'okuba nti bakumye olukiiko nga tebalina gwe bategeezaako nga batebaluli mu mateeka. Naye tukimanyi nti ekigendererwa kya bano sigamba nti ekyo kye baagala, naye wali bakozesebwa okwagala okuggyayo ebigendererwa by'abantu abalala abazze boogera nti Major General Muhoozi azimba system munemutwala ku bwa president. Naye abantu abo bayinza n'okuba nga naye Muhoozi gwe boogerako tebamulabangako oba nga tebamumanyi.